Buli lukya ebbugumuli yeyongera mu bannabyabufuzi naddala abo abeesimbyewo ku bifo eby'enjawulo nga kati batandise okukuyega akalulu. Mu Busiro North, Kasta Hussein Bukenya yeesimbyewo ku bubaka bwa Palamenti mu kitundu ekyo era akedde kubinaanika ngatto ng'ayita mu bitundu eby'enjawulo omuli Masuliita, Kakiri n'ebirala nga bw'abuuza ku bantu be. Ono obwedda atambulira mu luseregende lw'emmotoka ssaako aba boda boda nga bamugoberera ssaako okuyisa ebivvulo mu makubo era wano abantu obwedda bamukubira emizira wamu n'okumusuutasuuta. Kasta oluvannyuma akubye olukungaana gaggadde n'ayogerako eri abantu be era ono essira agamba nti mu bukulembeze bwe wakuliteeka ku bbula ly'emirimu ebyenjigiriza n'ebintu ebirala. Bwe tuba twagala okwenunula ng'abatuuze b'e Nampunge tetutunula bantu walala wonna, tulonde Engineer Kasta Kenya kubanga y'omwana enzaalwa w'ekitundu. Nagenda okujja nga bataata bangi mu kuwalera abaana, abaana abakomya makubo nga ssente zikola ki? Bataata twetaagisa tutuule nga bataata, tunogera abaana baffe eddagala, bagenda ne batulimba nti abaana twaba tadeyo kusomera bonna bakole ki? Naye nga ekituufu babeera basoma ate gavumenti netusibaka ntuntunu netulowoozesa nti okuweerera omwana kyangu. Tebakutwala mu USE ne mu UPE ng'omwana akyali muvubuka nga nawe taata kyali muvubuka, ate omwana bw'atuuka ng'akuze ng'agenda mu yunivasite ne basobola batubereka ensimbi eki enyingi. Ono era agamba nti si wakwetaba n'ababaka ba Palamenti abakola amateeka aganyigiriza abantu ng'era wakulaba ng'alwanyisa ekibba ttaka ekisusse mu nsi eno. Bwe tubeera nga tusindise omubaka wa Palamenti nti Profesa Wanabata akutta akazindaalo n'akata nakawereza yinginiya owekabula maido awo no o yinginiya owekabula maido nakawereza munamateeka Sebona awo ng'agamba na yinginiya Kasta ate munamateeka naye atuuse ayagala kwanja nsonga zuluma bannabusiro eze naawe batuyira okuyimuka tugambe nti nno nedda okwagala ekibuga ekikula n'abantu era okubeera musaale okulaba ng'abantu balwanira ku ttaka lyabwe ku bibanja byabwe babeere nga batuula ntende era ekibuga tugula kunenakyo. Abakulembeze mu kitundu n'abo abeesimbyewo nabo boogedde ku ebyo ebiruma abatuuze baabwe. Ng'avuso mbaka wa Palamenti sigenda kubeera mbaka wa Palamenti wa Kibogwe, genda kubeera mbaka wa Palamenti kubanga eri mu Palamenti ye musindika bateesezaayo mateeka era amateeka gyebagakolera. Awo kiba kitegeeza nti omubaka wa Palamenti gwe mugenda okusindika tagenda kubeera babaka wa Palamenti abateeseza mu nkuubo. Lowooza mubalabe bangi nnyo abateeseza mu nkuubo naye nga ku plenary wali basobola kukola ki? Kuteesa.